The young people that have given us such a deep message. Thank you so much. And I don't know, I think I'll have to ask now whether those words can be transcribed for us. I know you are reading them and send them to us because they're quite deep, and I think there is a lot of good things to pick up from there and also to share with the young people of North London and probably all over London. Thank you. You will excuse me, my speech was prepared in Uganda, but I will try to transcribe it in English and send it to you. I know these days this technology is there, so I promise I will do that. Thank you. Oweekitiibwa ssebo mukama wange omubaka wa Ssaabasajja mu Bungereza mwami Oweekitiibwa Lwanga Mukiibi, abalangira n'abambejja simanyi bo bwe bali walumya byewo, abakungu ba Ssaabasajja, abakulembeze b'enzikiriza, mikwano gya Buganda, abasajja n'abazaana ba Ssaabasajja, baaniriza nnyo mu bbendobendo yaffe eno erya North London ne Home Counties. Mwebale nnyo okujja, mwebale nnyo okwefiiriza akaseera kano kemanyi nti abamu kampuliddeko abayise ku birthday, abalala bannayo simanyi baziyita baby showers, naye ne mulaba nga mulina birthday olwaleero, nsanyuse nnyo kubalaba. Nga sinatandika kwogera badde nsaba, mmanyi nti Father yatugaye musaala yatusabidde, naye badde nsaba tuyimire eddakiika emu nga twagala okujjukira bannaffe abatuukiddwako obuzibu mu muliro ogwalenze mu kizimbe Kensington, ate ng'ekizimbe ekirala kiri mu bbendobendo lyange. Kale badde nsaba tuyimireyo eddakiika emu okujjukira abantu baffe. N'ekitangala ekyobeera kibaakire batebenkera emirembe. Amiina. Kati era banyanjudde neera njaguddamu neyanjule. Amannya gange nze Lwanga Mukiibi era nga nze mukungu wa Ssaabasajja gwe yasiima okuweereza abantu abawangaalira mu bbendobendo lino erya North London. Nja kwogera ku olugendo lwaffe luno gye luvudde, ate mu kumaliriza mbaweeyo ebitusoomooza, ate era njagala mbasaba mutwe ku magezi gye tugenda okutambuzaamu ebintu ebyo ebitusoomooza, kubanga omulimu gw'omunene ogwa Ssaabasajja gwatutikka, naye ng'ate mulimu kwoleka kubanga nze nsoose, naye nga olunaku lwaleero badde nsaba nti tuleme kubeerawo nti twogedde bwogezi twagezi ne tuwulira, naye nga twagala tubeeko tetufuna, ate nga tulina n'ekyokuwa kyetugenda okuleka tusobole okuba nga twanganga obuzito bwe batulekera. Ate era nga n'abaana be bagambye nti ebizibu byaffe bingi, abaana b'abantu babitubuulidde, era nga ffe tulina okutambula n'abaana bano nga batugambye ebirowoozo byammwe bigenda kuba nga kusoomozebwa kuno okutulina. Kati mu mwaka gwa 2015 Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ng'ayita mu Katikkiro w'ekitiibwa Charles Peter Mayiga yasiima n'atulonda wamu ne mukama wange n'abakungu abalala okuweereza Obuganda okuwangaalira mu bbendobendo lino kiikakkono. Okuva olwo natandika omulimu wamu ne bannange abamu ku bataka mu Jjobbanjulira Kedda mu kitundu okuzimba ttiimu eneeba nga etambuza emirimu gino. Ttiimu eno weeri era nja kugiwanjulira gibujjako mu maaso awo. Nga tukolera wamu ne ttiimu eyo twatandika okukungaanya ebirowoozo okuva mu bantu baffe ku ebyo ebirabika nti bye tulina okussaako essira mu buweereza bwaffe. Kati bye tutuuseeko we tuli biwerako, naye nga weewaawo tukyali ndowooza nze bwe mba njogera ne bannange ngamba tukyali mu musingi, ndowooza omuntu awanyi nti oba ogenda okuzimba
osookera mu musingi eri olaba nga oteekateeka amataffaali ago. Kati nga bwe nabagamba nti olukiiko omukungu yalonda olukiiko okuliko abantu 10 ate era nga kuliko n'abawi b'amagezi bangi. Abantu abo 10 twakakiika emirundi 12 mu myaka egy'ebiri kwegaba tukiika bulundi gumuwomboza buli mwezi mulundi gumu weewaawo nti wabeerawo olw'enkiiko eziba nga zeetagisa nga waliwo ekyetagisa okukolebwa tuba nga tukiika mu ngeri ate okugendako mu maaso katono. Mu bitutuuseeko ebirala twagulawo akawunti mu bbanka era omwami Ssebaggala ababuulidde omuwanika ababuulidde nti twetaaga okuba nti akawunti eyo tugitambuza okuba nti etuyimirizaawo ate netuyamba okukola ebintu obuweereza waffe egamba tuba nti woofiisi y'omukungu ena layini yaayo ey'essimu era ku programu za mobile kweri bwetwanga mutwetaaga okutuukira omukungu layini eweeri ate nti simu si yange ya musawo nti simu omukungu wabanga agenza okuwumulamu era woofiisi ejja kusigala ng'etambula. Kale essimu yo mbasaba mugyeyambise kubanga yengeri esinga obwangu nyinza okuba tulikako oba namwe okuntuukako okuba nti mumbuulira ebibafaako oba nebifa mu kitundu kye mumuwangaalidde. Era mu kuyamba mu kutambuza emirimu gyaffe gino twagulawo omukutu ogwa teleconference guno nga gukutuyamba nnyo okutambuza enkuŋŋaanya zaffe nga bwe mumanyi ebbendobendo liviira ddala wansi eri ku Thames erituuka eri waggulu kumpi West Midlands gyakwata ku Manchester. Kale abantu baffe abaweereza mu mirimu gyabwe babeera bitundu bingi. Buli kiseera bwe tubanga twetaaga okukuŋŋaana tolina ate bakutindika genda kusinkana mu kifo gingi tubeera ku masimu ne tuteesa ebintu byaffe era omukulu ogutuyambye nnyo okuba nti tugenda mu maaso n'okubaweereza. Nga bamaze okutulonda twatandikawo okunoonya ebirowoozo okuva mu bantu baffe abatono be twali tutuukiridde kubanga nga mumanyi abantu tuli kkumi ffekka. Kale okutuukirira buli omu ekindoomu kiba kizibu. Twatandika okukuŋŋaanya ebirowoozo era nako tusinzidde okwanukula omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka gwe yatuwa ogwa bulungibwansi. Weewaawo bulungibwansi e Buganda kitegeeza kirala naye bulungibwansi wano muffe twagezaako okulaba nga tumuzimba tumuwumbawumba okusinziira ku ebyo ebikwata ku bantu baffe. Nga bwe muwulidde abaana bagambye boogedde ku kigambo ky'obuso ekigambo ekyo era mu birowoozo byaffe bya bulungibwansi twakiteekamu. Mpozzi era nnyinza okukyogerako mu maaso nti olwaleero mu mpapula ezibaweereddwa mulimu akagamba akakwata ku missions ne objective zetugenderera mu bulungibwansi nti nja basaba bwe mba nti kubanga ngenda biyita mu Luganda naye olumu tebitera kutereezebwa bulungi mu Luzungu naye nti bwe mba mutunulidde objectives ezo zijja kibulungibwansi kitegeeza. Naye nga mu kino mulimu ennyingo 5 nga ziri okukisookera ddala okutuuka eri abateesobola okugeza bannaffe abali mu mayumba nga tebalina gwe banyumyamu naye nti ekintu kino twakiraba nti weewaawo tuyinza okukirowooza nti kyangu naye omuntu bw'abanga asigadde yekka ate ebiseera ebisinga ng'emyaka gye gigenzeeko waggulu nga talina muntu gw'ayinza kunyumyako naye abazungu bagamba nti depression atandika okuyingirira omuntu oyo. Kale mu kukolera bulungibwansi twagala mmwe bwe muba nga mmanyi nti eri abantu baffe abakulu abatakyesobola ate nga bali bokka mayumba mubatukulira olumu bayinza okuba nga bali mayumba naye nga amayumba ge balimu nga community nga weewaawo bajja ne babalaba ne babalambula abantu abalala batabamanyi naye nga jja mubuuza how are you good morning wasuza otya takiwulirizaako obanga abalala emyezi esatu nakiwuliriza. Kyekimu ku nnyingo gye tugenda okuba nga
tukwasa nga tukigezaako okulaba nga tukituukiriza. Ennyingo ey'okubiri era abavubuka batwogedeko okutuuka ku bavubuka baffe naddala abali mu mbeera eziteyagaza okugeza abali mu makomera kyokka ate n'okukola n'abavubuka mu mirimu egijja okwongera okubagasa oba n'okugasa Buganda. Kale kiri omuzungu agamba two-pronged nti waliwo abali mu buzibu olwedde abali mu makomera olw'ebizibu bye baba batuuseeko olw'embeera zaabwe. Abaana abo tetuyinza kubeerabira weewaawo gavumenti yawano ebeerabira naye bwe tuba nga tusobola okubatuukirira ne tufunayo gye bayita prison outreach ekyo tujja kuba nga tugezaako okulaba nga tukikola. Ate nabano bwennyini nabatutuukako omulimu ogwo kubanga nti bali kyayitawo naye bano bwe baba nga tukyabalina nabo tubateeke mu nkola ate ebasobozesa okuba nti batuuka ku kirungi okuba nti tebagenda mu layini ezo. Ennyingo ey'okusatu okukolera awamu n'amaka g'abannaffe oluusi baba batuuseeko obuzibu obw'engeri emu oba endala gamba ng'okwawukana kyokka ng'emirundi mingi mulimu abaana abato abakosebwa olw'embeera ezo. Wano era tujja kuba nga tukolera wamu n'omukungu w'abakyala n'abaana mukungu Promos Kalungi yajobe yakajibujjako naye kugamba nti ekintu kino nga bakizudde nti waliwo obuzibu abantu baffe baba batuusa okutategeeragana maama ne taata ne baawukana kyokka ate nga waliwo abaana ne babaawo batandika okubeerawo obuzibu awo mu baana abo. Kati twagala okulaba nti tukola ng'Obuganda okubanga ku nsonga eyo. Ennyingo ey'okuna okusala amagezi nga twezimba ffe ng'Abaganda ate nga mu kyo era tuzimba Buganda okugeza tusobola okufuna mu mirimu gino gye tukola tusobola okufuna contracts okuva mu gavumenti eyakuno okukola emirimu egyo gye twogeddeko waggulu. Tewali kitugaana bwe tuba nga twekutte wamu nga batulaba nti ddala tukola emirimu gino nga tukikola mu bwannakyewa nga era ne results zifuna. Tewali kigaana gavumenti gamba oba naffe nyini okwekolamu omulimu gamba nti ekintu kino tulaba nti kizibu lwaki temutuwa contract okuba nti tusobola okikola ki okikwatako. Kale bino byebirowoozo nti mu kyo tuba twezimba kubanga tuba tukola emirimu egyo ate n'okwongera okuleeta okubanga Obuganda tubukumaakuma. Era ku nsonga eyo kwezimba waliwo n'ekirowoozo ekyokusiga ensimbi waffe e Buganda nga tutandika project ez'okuzimba atugambe tuyinza okuzimba amalwaliro tuyinza okuzimba oba tuyinza okuzimba ekibuga kubanga ffenna wano ebiseera ebisinga bwe tuva wano tudde e Buganda netuyingira ebikomera byaffe bwe tuvaayo ne tuteeka ku kikomera tuteekako ekufulu ne tukomawo. Abantu b'ogenzeemu tewali n'oba amanyuddwamu gwe kuba nti wagendako ebintu gye bitambula okusinga obulungi. Lwaki tetwekwatakwata ne twezimbira akantu ewaffe batukutte square mile tugaa nti square mile tugenda gikuba ttaka tugikube tugiteekeko ebizimbe tugiteekeko essomero tugiteekeko ettendekero tugiteekeko buli kimu nti naye bwenyini bw'ogendayo n'osanga nga amataala ga sola gaaka n'amazzi bwe gali tebetaaga kusoma siwegi kubanga ate byonna mwabipulaninga. Ebintu ng'ebyo si bizibu abakyali nga bagenzi nabikola ewaffe kyokka ate nga naffe tuli kuno kiki ekigaana okuba nga tukola ekintu ekyo naye nga mu byonna byonna ebyo bisobola kutuukibwako nga twegasse wamu nga tutandise okuba nga tutambulira wamu. N'ennyingo ey'okutaano y'ey'okuba nti tukanya okuyigiriza olulimi Oluganda mu bantu baffe bonna n'okwenyumiriza mu buwangwa bwaffe. Abantu baffe sijjeeyo baana bokka naye n'abantu baffe abakulu olulimi Oluganda luyinza okuba nga lukiruma. Ekintu ekyo ne tuba nti manyi tikivudde nga kyogerwako naye kyogeddwako ebbanga ddene. Ndowooza kati tuyinza okuba nga ebiseera bye tulimu ebyokutandika okitambulirako. Manyi nti waliwo ebiseera ebyo ka apa kabadde katambula ka cartoons
naye kwegamba nga kiraga nti abantu batandise okuyiiya okulaga abaana nti basobola okwogera Oluganda. Naye naffe abakulu kati abazzeeko eno tutegekeddwa n'emirimu gye tukola tulina ebintu bituyize nti amagezi ago tuyinza okugakyusaamu ne gatandika okutuyamba ffe okuba nti tuyigiriza abantu n'abakulu okuba nga basobola okuyiga olulimi olwo. Mu lugendo lwaffe lwe tufunyemu ebitusoomooza, ekisookera ddala nze kunze okuba nti ntuukiriza Obuganda mu North London ne home counties. Kyemmanyi nti waliwo abantu bangi besimanyi wa gye bali. Manyi nti North London ndowooza tulimu okugeza ndowooza okwama tuyinza okubeera mu Abaganda omutwalo okusinga, naye abantu bano batuukiridde batya? Tukirowoozaako, tukyogeddeko, naye tetusobola kutuukira bonna gye bali. Kati mwe abali wano mwemuja okuba nga mutuwa amagezi ku kintu ekyo. Ekisoomooza ekyokubiri ze ssente zitambuza emirimu gino. Nga bwe mulaba wano we tuli wakati era omuwanika akyogeddeko tituli mu kusaasaanya, naye ng'ate ggwanika tituliyingizaamu. Tunaakola tutya ekintu ekyo? Ekisoomooza ekyokubiri kyekiseera, ebiseera byaffe. Ntuukiridde abantu bangi, si bangi nnyo naye bangi, nga buli gwotuukako agamba munnange nze ebiseera byange nga bizibu, nga sirina munnange nina shift, buli kaseera ebeera shift. Ekintu ekyo ne kiba nga kwegamba omulimu ne kiba nga kizitowerera, ne kiba nga kigwera ku muntu omu. Tukoze tutya? Nabudde n'endowooza egamba nti singa abantu bonna bonna 100 bagamba nti nina shift, naye wanga basobola okumpaayo essaawa emu yokka, saagala 10 ku 10, njagala emu ku 10, nti abantu abo singa buli omu asobola okumpaayo essaawa emu buli wiiki, si essaawa 4 buli mwezi, nti essaawa ezo ennya abantu 10, kitegeeza nina essaawa 4 bye nnyinza okukozesa oba bye tuyinza okukozesa okuzimba Obuganda. Nange essaawa 4 bingi. Kale mbadde nsaba nti mba mbatuukiridde nga omanyi nti osobola okusisaayo essaawa emu jinja gyeyanza kubanga nina bingi byenkutegekedde by'oyinza okunnyamba. Ekirala ekitusoomooza kwe kuba nti tetulina woofiisi. Abantu bentuukiridde bagamba ye bannange tukusanga wa? Ate munansanga wa? Okitegeera twagala okujja okulaba naye tukusanga wa, naye ate tenna gye munansanga kubanga sirina kifo. Kyemmanyi nti bannaffe eyo eyinza okuba nga erinayo akafo oba nga nina akaduuka wansi kawaggulu naye gy'ateeka ebibokisi. Akafo ako nze singa mukampa sinja kajjamu nabbirwako mbe nga nsobola okubeerangawo waakiri mbeerewo essaawa 2 buli wiiki. Manye nti sajjale ya Mukungu essaawa 2 olwokusatu akawungeezi nja kubeerangawo, alina ensonga ye nga tasobola kunkubira ssimu ajja ansanga awo. Akakalowoozo njagala mukatwale. Era mpozi ebisoomooza ebiryogeddeko ebirala ebintu ebikwatagana n'abavubuka baffe n'ensonga ez'amaka, ebyo byo kwegamba tulabye nti bituluzunza emitwe, naye nti ate waliwo bannange ku lukiiko era nga nabo bali ku kintu ekyo bajja kirowoozaako. Kati mu kubivuunuka tubivuunuka ki ebintu bino? Abaganda balugera dda nti agali awamu egaluma ennyama, ate ffenna nga nange ntwaliddwamu bwe tuba tutuukiriddwa okuweereza tuleme kwenyooma. Basaba bwe bamutuukiridde nga nkunkunye ku luggi ng'abebugambe nti ssebo essaawa yange yakulwa 6 akawungeezi kyenkwadde, buli lwa 6 akawungeezi nja kuwa essaawa kuva ku ssaawa emu kutuuka ku ssaawa 2. Bw'oba olina kyoyagala nkukolere nja kikolanga ku olwo, nja gyeyanza nnyo. Ate munzikirize n'okugezaako okukyusa mu ndowooza egamba nti bajjajja engeri gye balugera nti akasuka effumu lyaba nalyo balumalayo mpozi batya taba mutiitiizi. Bugamba nti ssebo nze nja kukola eddakiika 3 era ziba zeezo nja zeeyanza, tujja kuba mutiitiizi ate tujja zikozesa okuba nti tutambuza emirimu gyaffe. Kati mu kuwumbawumba
mbadde nja basaba nti bwe mbanga mwalese endagiro zammwe wali njagala muzindekere mube nga mumpeereza ebirowoozo mu ngeri gye tugenda okwanganga obuzibu buno ate tekijja kukoma ku bino byokka nti bwe mpanga waliwo ekirala kyolowooza nti nakyo tukireseeyo nga nakyo kyetaaga okuba nti tukiteeka mu nkola yaffe eya bulungi bwansi ekyo nakyo nja kyeyanza mwebalire bannange mwebalire ddala kati nja kweyambisa omukisa guno waliwo bannange abakyatuuse endowooza katunemu break katono tubalinde batuuke kubanga mbadde ekigenda okuddako mbadde njala kusaba omubaka w'ekitiibwa Lutaaya ayogera gye tuli naye mbadde njagala